لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. amatenda amagivuga Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu yatweka wano mu nsi muno okukola ibada. Ekyamututeesa wano otambule olye onywe osobola okumusinza. wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, satonda abantu n'amajini okujjako okunsinza. Tetwajja kugula mmotoka za bbeeyi, kugula mayumba kubeeramu eri residential eri executive, teriyo siraamu ziza buyumbayumba bubi. Ebyo si bye bikulu. Ekyatumukoza tujje wano abala tumusinze. Tugenda kusikako Katonda akafaananyi ku ssala biyaunihi tabaraka wa taala, muzimu ku nsobi ezikolebwa mu ssala nga zitta essala n'ogikendeeza naye nga tuzisaako amaaso. Nsobi ezitta essala noba ng'osalidde bwereere oba okukendeera empeera zaayo naye nga teraba nga ziri mayina. Aya gye tusoose okusoma mu suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala yali atulagira okwolekera masjidi lharam. wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidi lharam wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Yonna gyoba olaze gyoba oli yolekera mu ssala omuzikiti ogw'emizizo, ategeeza mu Makka ku Kaaba, kubanga kyekibula kyaffe yetunula nga tusaala ewali qibla. Abamanyi ne bateekulula entunula gye tutunulamu mu kibula emiteeko 3. Bateekulula engeri gye tutunulamu mu kibula emiteeko 3. Owekitiibwa Sheikh Fawzan mu kitabo kye bayita al-Mulakhasu al-Fiqhi omujalladu ogusooka ensonga zino yazikoonako. Waliwo abantu basala mu ssala nga amaaso gamagama naye ng'atambuza amaaso gokka, bode teyenyeenya n'omutwe tegwenyeenya, naye ng'amaaso gatambula ne gava mu kibula, natunula ku left natunula ku right, amaaso ne gava mu buufu bw'okwolekera al-qibla. Katugambe wano wentunudde wali qibla, n'atunula bw'ati n'atunula ne bw'ati. Eyo action eraga nti aba avudde mu kibula era kikendeeza essala. Omuteeko gw'okubiri, waliwo abantu ababeera mu ssala. Omuteeko ogusooka ayinza otunula ne waggulu. Waliwo omuntu asala bw'ati naye ng'atunudde bw'ati waggulu, nga oluusi yalowooza nti concentration mu ssala agifuna atunudde awo, amaaso tegali mu kibula, galina tutunula wansi wano nga goolekedde bwe gati mu qibla. Omuteeko gw'okubiri, waliwo abantu abava mu qibla n'omutwe, nga baba amaga mu ssala asitula omutwe gwe bw'ati. Eyo action eraga nti wovudde mu qibla. N'atunula oluusi ku kkono, oluusi okusinziira ku bibaddewo oba ebimugudde oba ebiguddewo, nayagala alabe biki ebiri eno oba eno. Ekyo ekikolwa kikendeeza essala, kubanga oba togoberedde etteeka lya Allah, wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam. Yonna gy'oli mu ssala yolekera omuzikiti gw'e Makka, okituusa omutwe mu ssala. Naye ate ekisingayo okuba ekibi era nga kyo kitta essala, waliwo n'abasitula bode ebigabega bino n'abikyusa bw'ati. Kati wano biba byolekedde wano
ekyo kitta essala totale oba bwerwa kibula okyusa ebibegabega bwoti naye nekimukyusisa ebibegabega alina byagala okulaba ensinga eweddeyo kati nesika bode nemuvinga okukyusa ebibegabega bino kubanga ebibegabega bino yebalibwa nti ebode era yenkulu ennyo mu kutunula mu kibula mu ssala kati bwogitambuzamu katono bwoti eba eri bbali wa kibula era essala efa okukyusa ebibegabega nebiva mu buufu oba okwolekera al kibula ye nga kinnyo kyonoonya mu kaseera akafaanagana bwe katyo akeswala eddakiika entono 2 otuuke n'okusitula bode eve mu kibula ebyo ebifaananyi ebisatu amaaso okuva mu kibula ekyo kikendeeza essala omutwe okuva mu kibula kikendeeza essala kigikendeeza nnyo singa ekyamaaso ate bode okugijja mu kibula kyo kigittira ddala essala noba ngaoli mu bubeezi mu ssala ebyo ebisatu byonna nsobi ekisinga obulungi kubyewala onywerere mu kibula ensonga eyokuna taghmidul ain fi ssala okuzibiriza omuntu waliwo abasala nga azibiriza tekikkirizibwa kusala nga ozibiriza ekisookera ddala waliyo ebibiina ebisinza nga bizibiriza ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallama yeewalanga nnyo okukoppa ebibiina ebirala ffe situsinza nga tuzibiriza tunula okujjako nga olina obuzibu ngaomuntu omulwadde maaso gamuluma alina ekisonyiisa niwe olwaba emanyiiza nga ye musala alaba nga okuzibiriza kyekisinga obulungi nedda ebibiina weebiri ebizibiriza ate nabbi sallallahu alaihi wasallama si mukoppi wa bibiina ebyo takoppakoppa eddiini yaffe si yakulondalonda tunula amaaso gatunule bulungi hatta niwoba oli mu nzikiza kubanga tekina bwa haramu kusalira mu nzikiza singa wabanga waliwo obwetaavu ni nabbi sallallahu alaihi wasallam fenna tukimanyi yasaliranga mu nzikiza afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi eyo nsobi ya imma amaaso agolekeza ku ggulu n'atunuliribwa ati oba okuba nti azibiriza n'asala nga azibiriza ensobi endala ezisinga okukolebwa naddala basalire waka bamaama n'abamu ku batasobodde kgenda ku muzikiti olw'ebisonyiisa ng'enkuba oba embeera y'obudde ngerimu okutya okusaala essala nga kuliko ebyuma ebya entertainment radio tv nga kwebiri abamu balaba nga ye tv bwagisiisa eddoboozi kimala n'asaala naye nga eddoboozi alisirisizza naye nga biki ebiriko abantu bambadde obukunya bayimbi bambadde bukunya omukulu yerumu mwali mwasaalira essala tv eyinza okuba emuli mu mugongo nga ye alaba okujjako eddoboozi kimala nedda eyo nsobi nnene okusaala nga tv kweri kubanga tv zaffe ezawano ozimanyi obudde obusinga obungi kubaako bifaananyi bya bukaba bantu tebambadde bulungi bali mu kuyimba babuukabuuka tojjaako ddoboozi jjako yonna oba si kyogende walala nza okugaa nti tv olwo abalala balina bye balaba ate bansuza busuza genda mu ruumu endala genda ku lubalaza ebweru bwaba mwami ye alina kgenda ku masjidi saba allah tabaraka wataala tukumire mu bifo ebirimu emizikiti nga tulina access kugyo tuli wala era kyovala bakugaa nti oba ononye ennyumba ey'okusulamu naddala omupangisa bw'oba ogifunye esookubabuuze nti omuzikiti guli buwanvu ki okutuuka wano naddala ku salaatu subuhi so siga nti n'ennyumba erimu byonna bye neetaaga nedda osobola okugireka olw'obuzibu lwakuba nti masijidi eri wala sula zijja kunnema neoba osazeho okugula poloti nga waliwo ku mikisa gy'okufuna poloti eriraanye masijidi guba gukulembezebwa kati radio tv kompyuta
n'ebirala bingi birina okusirisibwa amaloboozi noba okuswitchingwa off mu kaseera ng'omuntu ali mu swala. Eswala yeetaaga concentration y'amaanyi. Essala yeetaaga okuba nti ogiwa obudde, ogiwa ebirowoozo, omubiri n'amagezi, so si mubiri gwokka ng'ate amagezi gawuliriza birala. Kubanga obwongo bw'omwanadamu buli wayingira mu ssala butandika ate okwetoloola. Kati wabaawo nga rediyo ng'eyogera oba tv, byennyini ebyo byasookerako ebiri ku rediyo ku tv n'abiwa amagezi. Nga bw'olaba ng'ogenda okwebaka nti byonna obisirisa, ng'ogenda okwebaka byonna obisirisa. Tirenza kwebaka nga tv ereekaana, rediyo bino kuno biri kuno, kuliko bino kuliko biri, afuukula nga ruumu mwali eri quiet n'alyoka yeebaka. Era fuba okulaba nti bw'oba tosobodde kugenda ku masjidi ekubirizibwa nnyo gy'oba olaga okusaala. Naye bwa tesobose, fuba okulaba nti ruumu yonna ogisirisa, ebifaananyi biveeko, rediyo ziveeko, kompyuta, whatsapp, taabu, paadi zonna ziveeko, omalirize ibaada eyo enkulu. Jjukira nti nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdi yawma al-qiyama as-sala. Emirimu gyaffe gye tukola giri mu mbeera za fayiro nga bagitereka eri bamalayika. Olina fayiro bawandiika ebyokusiiba, egenda mu programu za kusiiba zokka. Olina fayiro yo omuyingira eswala zonna za wajibu, za sunna, zaki ziraga omwo. Fayiro ezabwekaba, fayiro ezabi buli kimu kirimu bakiteeka mu fayiro yakyo, tebatabiika nti muleete essola za 2:19 baleetemu n'okusiiba. Buli kimu kiri kyokka. Naye nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti fayiro yo gye bagenda okusooka okukebera Allah ku yawmul qiyama ya ssala, nga tannasaba za kusiiba, tannasaba za kusaddaaka, tannasaba za mpisa nnungi, tannasaba ssala. N'atugamba sallallahu alaihi wasallam fa in wujidat tamma, olifuna omukisa Allah n'agizuula nga fayiro yali nzijuvu, essola bazitereezanga, tajja kusaba fayiro ndala, ajjaga nti ono ali bulungi agende. Naye kekirisangibwa nga ne fayiro y'essola erimu question mark, ng'aga nti muleete ku ndala tulabe. Jjukira buli basaba endala obagira ku y'obukaba, buli basaba endala obagira ku y'obulyazaamaanya. Kati omuntu alina okulwana ennyo ku fayiro eno, at least eterere, kubanga sebalisanga Allah baligizuula nga temuli mu bituli eryoke, aga nti endala muzireke ayise. Era tuba mu bifo bingi nnyo, noleeta empapula zo ne bakebera ne batunako kulusooka ku lwokubiri bakomaawo, naye nga singa bagenze ku lw'omusanvu bali twayita. Era oba ofuuyira akagalo nti singa Allah nsaasira, ne batabikkula kusukka 2-3 aga nti ayitewo. Naye nga bakutuka ku lw'omusanvu obadde ogenda mukomera. Fayiro zaffe egenda okusooka okukwatibwa. Kyonaani Khalidi ziraba muzaale, leeta fayiro essala babikule. Fa in wujidat tamma, bwe zirisangibwa ng'essola ziri okke, tajja saba fayiro ndala. Naye ng'endala ani agenda okuyita nga basabye endala? Ani ogenda kumugjakwa? Zijjuddemu kafanku naye mungi. Kati efayiro eyo olubeerera lowooza nnyo ku ibaada y'essala, okwongera ogitereeza, okwongera ogirwanako, n'obuntuntu obumu bwe tuyisaako amaaso muyo tubufeeko. Tozibiriza, tunula, towanika maaso mu kasolya, totunula ddyo kono, tojja bode mu qibla, nywerere mu qibla. Lwanyisa nnyo ebirowoozo, kubanga buli obeera mu swala ebirowoozo byesomba, ebya bizinensi, ebya duniya, n'oba olina bye badde oyagala okukola ne bikulemerera, wansoose ki, wansembyeyo ki, oluyingira eswala nga puroguramu yeseetinga mu bwongo nti bwe mala eswala nja sooka kino, nzeeko kino. Ebyo birowoozo olina obirwanyisa, kubanga shaitaani yabikusomboolera era ekulemese ibaada eyo gijja max.
olina okugezaako kubisika webiddayo wobisika, so si kubutafaayo noyimirira buyimirizi mu ssala netugenda maaso, kubanga essola yegenda okusooka okubanga etunulwamu yawm alqiyama. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anabuuza nti nzikirizibwa okusaalira omusiraamu afudde abadde nga tasaala oba nga abeera mu bwonoonefu? Ekyokubiri, Sheikh, akamyu n'ekikere bikkirizibwa okuliibwa mu busiraamu? Omuntu atasaala, omuntu nga adde mwononefu tumusaalira obwononefu bwe buli wakati we na Allah we tabaraka wa taala. Kisookera ddala tukubuuza ekibuuzo kimu nti omugenzi abadde asoma ddiini ki? Ansi eri ki? Musiraamu. Waliyo omusiraamu gwe baziika nga tebamusaalidde? Ansi eri ki? Nedda. Abadde mwononefu, ani atali? Ani atali mwononefu? Mutusongereko ffenna tugende tufukamirewo oyo munange ye tuba tuwangaalira. Just twawukana mu bwawukanyi, bantu basukunwa busukumi mu bwononefu, abamu nga bakweka, abalala nga ebyokweka ye tebitafaayo akola bukozi, abalala n'abatulaga, abalala n'abatukweka, so Allah tukingiriza obwononefu. Musaalire, musaalire, ate oyo wandibadde omusaalira na nnyo kubanga mwetaavu. Oyo wandibadde omusaalira nnyo kubanga mwetaavu. Baani abatasaalirwa? Bano wammanga tebasaalirwa. Eyalaga nti yavudde mu ddiini, abamu baluta dda nava mu ddiini n'asigaza amannya ge ti Sulaiman, naye nga yalaga dda nti ze nagivaamu eddiini yammwe. Oyo tomusaalira. Oba waliwo abakola amazambi amanene ng'omuntu eyesse yekka. Omuntu weeta yekka tetumusaalira. Naye baani abatamusaalira? Abakulembeze b'eddiini nga ba imam, ba amiri, ba qadi, ba mufti, yo tebamusaalira. Abasiraamu aba bulijjo bamusaalire. Ekimu ku bibonezo ebimuweebwa. Omushiriku, bw'oba okimanyi nti mushiriku ng'olina obujulizi, si byambu bagamba kiteeberezebwa, bw'oba olina obujulizi tomusaalira. Naye ate abalala baleke. Todda wali kutandika kuba kampeyini nti abange nze nina obujulizi nga mushiriku muveeyo. Gwe sirika ddabuzibwa bbali, bwe bakubuuza lwaki tosaalidde namaze. Lwaki tetugaana okugaana bali? Ayinza okuba yakola tawuba omulala 2017 ng'akola shiriki, 2019 nga yabivaamu, oluusi nga tewamanya. Kati naye kati omuntu okuba nti abadde mwononefu, ayina amazambi gagwamu tugamanyi, bambi tumusaalira. Oba oliawo Allah tabaraka wa taala ali musonyiwa, kubanga n'abasigadde balina amazambi ge bagwamu, lwakuba oluusi Allah batanabaanika. Kuba kyalinayo ku mukisa tannakubateeka mu butaala, mu ttaala wakati ensi yonna emulabe. Ekyokubiri, akamyu kalina enjawulo ku kikere. Ekikere nabbi yagaana okukitta sallallahu alaihi wasallama. Mu Abi Dawuda mulimu hadithi nga naha rasulullahi sallallahu wasallama an qatli dhifda. Nabbi yaziiza okutta ekikere li anna raqiquha tasbih, kubanga eddoboozi lyakyo adhikar. Ekikere buli owulira eddoboozi lyakyo ziba adhikar. Buli owulira eddoboozi ly'ekikere nga kirifulumya eddoboozi eryo ziba adhikar. Kakati nabbi weyogerera ebigambo ebyo sallallahu alaihi wasallam, waliwo omusajja ng'ava Yaman, yali azze e Madiina ng'atudde mu Darus. Bamala obbaga nti ekikere temukittanga kubanga eddoboozi lyakyo adhikar. Omwami yonna wanika omukono namugamba nti omwami yali asoma medicine ewaabwe, yali asoma bya medicine. Namugamba nti tukiyigirako ebyobusawo ewaffe mu Yemen, ekikere tukisala okiyigirako obusawo. Kati oluusi mu kukitunga okikizawo kitufaako, oluusi ne kirama.
kati ate ogwoganya okitta. Nabbi naga nti aba bakiyigirako bombakkiriza bona bakkiriza bakisomereko obusawo sallallahu alayhi wasallama. Kati ekikere tekittibwa. Nabbi agana okukitta afdalu salawati llahi wasalamihi wabarakatihi alayhi. Kati enjawulo nnene nnyo wakati w'akamyu n'ekikere, kubanga akamyu kali mu biriibwa. Akamyu kalimu ebyo ebiriibwa ennyama yaabyo ebiri halal ebyakkirizibwa mu busiraamu. Naam, wallahu alam. Ono abuuza nti is there any action of salah I should make when I forget to recite loudly in the first 2 units of Isha or Maghrib? Abuuza mu Luganda nti wembanga neerabidde okubeera nga nsoma mu swala kubanga nsoma mu lwatu mulaka esooka ebbiri, oba kyenyinza okukola kubeera nga neerabidde ekyokubiri. Ono abuuza nti n'omuntu aba agenda ku sujuudu nakuba amaviivi wansi neyakola n'eddoboozi, kyo kiramula kitwa? Eswala ezimu Allah tabaraka wa taala yazikola nga za kusoma mu lwatu. Eswala ez'ekiro za kusoma mu lwatu n'akaama, ate ez'emisana zonna z'akaama ya dhuhuri ne asiri, zonna eraka zaazo tusoma mu kaama. Ate ez'ekiro n'afula eraka ezaazo ezimu nga z'akaama, endala za lwatu nga magaribi ne isha, ate subuhi n'agifula yonna nga ya lwatu. Lihikimatihi hu, ye kennyini Allah bw'ati wabyagala era yamanyi lwaki biriwe bityo. Toyinza kubuuza lwaki magribi tusoma mu lwatu ate dhuhuri mu kaama. Nnyini swala ezo bw'azaagala jalla jalaalu. Wabula okusoma mu lwatu oba mu kaama kiri sunna mu zombiriri. Kisoboka okubaawo omuntu neyeerabira nga asala dhuhuri n'asoma mu lwatu, kisoboka nga yeerabidde, oba nga asala magaribi n'asoma mu kaama nga yeerabidde. Byombiriri biri sunna. Bwe kibaawo tuba tulinayo oluvunnama lwe bayita sujuudu sahawu, oluvunnama olw'okwerabira mu ssala. Nga Ibn Qahtani watugamba fi nuniyatihi wa likulli sahwin sajidataani fasalliha qabla assalaami wa ba'daha qawlaani. Buli weerabira mu ssala oba olinayo envunnama bbiri, olinayo envunnama emirundi ebiri. Oluvunnama olusooka luliwo qabla salaam nga tonnatoola salaam, olwokubiri ne lubeerawo ba'da salaam ng'omaze okutoola salaam. Naye sujuudu twazisoma zonna, twazisoma mu bujjuvu bwazo ennya. Ne sujuudu sahawu oluvunnama olw'okwerabira nga mweruli. Kati ekyoga nti weerabidde essola y'olwatu n'ogissa mu kaama oba ey'akaama n'ogissa mu lwatu, bw'ojjukira ng'okyali mu kiyungo za mu lwatu ng'okyali waawo wennyini. Bw'ojjukira nga okyayimiridde za mu lwatu oba za mu kyama, naye bw'onooba omaliriza ojja kuvunnamayo oluvunnama olw'okwerabira, envunnama bbiri. Wallahu alam. Okubawo amaviivi mu ssala ng'ogenda ku sujuudu n'okubawo amaviivi, ekisooka si kyampisa okuvaamu amaloboozi ag'ekika ekyo n'okubawo amaviivi ne gavaamu n'amaloboozi. Era mu bimu eddiini yaffe y'Obuisiraamu yatunulira nnyo ebya healthy. Nabbi n'atugaana sallallahu alayhi wa sallama buruukul ba'iiri, okuvunnama ng'ensolo esoosayo maviivi, ffe tusooseyo bibatu. Olw'ensonga nti abamu mu ffe tuba ne weyiti ennene, bw'osoosayo amaviivi ogakosa ossaako weyiti y'amaanyi. Ekyo kya bulabe ku sayidi ey'obulamu. Soosayo mikono ne gisooka ne girisiivinga weyiti eyo ne gikendeeza. Kati amaviivi gagenda otutuukawo nga tegafuna nnyo kutufuna weyiti eyo yonna kugituulako. Eddiini yaffe ibaada na bya bulamu. Eno osinza Allah tabaraka wa taala ate otereza ne health wise osobola okuba nga oba mulamu. Soosayo mikono. Lwaki atugaana okuvunnama ng'ensolo ezisoosayo amaviivi? Bw'obanga osobodde ofuna embuzi ng'ojja engeri gyetuulamu embuzi, ente, esooka kukweta amagulu ga mu maaso nessa amaviivi ku ttaka. Bw'emala okugassaako boodi endala n'eryoka ejja neegoberera. Nagaffe tusoosengayo mikono.
wa in kana fi khilaf wadde ekigambo ekyo abamanyi bakigaziwamu nnyo ebigambo bingi ma dhahaba alaihi jumhuru lulama abasinga abamanyi bagenda n'ekyo weyite eno erime kutula nnyo ku maviivi naddala bannaffe abalina omubiri nga mungiko ddala waliwo bwewuka nga bukiro mosquito weight bokisa bagiyita mosquito weight naye bwosanga omuntu ngaemmere yagirira ddala nga sikusaaga ekyo kiba kikosa amaviivi ge kubanga weight eba nnyingi wallahu alamu. Ono abuuza obusiraamu bukkirizibwa okukwata emaali ya mulekwa tukiteeka mu kampani naye babeera nga bagifunanga shares mu kampani eyo. Ono abuuzizza nti omusiraamu akkirizibwa okugabanya emaali ya mulekwa naginvestinga mu kampani nabeera nga abaana abalina okugabana ku maali bagigabananga shares mu kampani eyo ng'emigabo. Ekyokubiri, ono abuuza mbu niya mpagi ya swala oba mpagi lwaki abamanyi bawukana? Emaali y'abamulekwa obusiraamu butukkiriza ogiteeka mu bizinesi olw'ensonga nti bwetagiteeka mu bizinesi jjukira nti kibayita bamulekwa abamuto wala tu'tu sufaha amwalakum allati jaala allahu alaikum qiyama. Allah agaana okukwata emaali ogiwe abaana abamulekwa bakyali bato. Miliyoni 4 omwana ow'emyaka 7 amanyi omugaso gwazo kubanga ye amanyi egula lindaazi ne keeki, tamanyi mugaso gwazo, sente nyingi. So singa abadde w'emyaka 30 ku miliyoni 4 aba amanyi obuzito bwazo nekyo zikolamu. Kati mulekwa ma faqada abahu qabla sinu lbulugh, yaviibwako kitaawe nga tannayingira myaka gyakkula, kiba tamulekwa. So si omusajja omukulu nga nze tugenza okuziika nti bamulekwa muyimirire n'olaba abasajja bakulu abalinga nze abakola ki? Tugambe nti abaana b'omugenzi baluwa, naye bamulekwa oyo aba takyali mulekwa kubanga yeetakulira, amanyi okweyiggira ekyokulya. Kati bamulekwa bwe baba bato ne bakuteresa emaali yaabwe, obusiraamu bukubiriza nnyo giteeka mu bizinesi olw'ensonga nti bwetagiteeka mu bizinesi efuna ebizibu bingi. 1 zaka egimalawo wajjukira nti emaali y'abamulekwa erina okuweebwa mu zaka, onogiwangamu zaka. Kati abaana adde bakyali bato beetaga emyaka 15 bakule, buli mwaka ogiwamu zaka. Kiba kitegeeza baligenda okutuuka okuweebwawo emaali yaabwe nga yakendeera nnyo. Taakuluhu azaka, zaka eba egirya, erina okugenda mu bizinesi. Ekyokubiri, ebintu bikyuka. Eyinza okubanga emaali eyo mu kaseera kano ebadde ya bbeeyi, bwetagiteeka mu bizinesi n'ogiterekaawo, baligenda okukula nga byaggwako ku mulembe nga tebikyakola. Kati bagende nti emaali y'abamulekwa zibadde dduuka lya ngoye, empale za jjiini, ng'oziterekera emyaka 15 ogenda okuddamu ozitunaga nti ebyo byaggwa ki ku mulembe, teyani agula ebyo. Kati olina okusigala nga zizannya zitukagane n'omutindo. Ogenda obaga nti edduuka lya kitamu eriiryo nga wayise emyaka 15 era nga bizinesi emakinga n'omulembe gwe balimu, n'okubamu zaka. Bwe kiba nga okizudde nti ogiteeka mu migabo, kyekijja ogikuuma obulungi, esigale nga ezannya paka ebali tuuka mu egi mwogibaweera, la basa, tekina buzibu. Bwe kiba nga bwekisudde bwotyo gwe bagiteresezza. Naye okutereka emaali y'abamulekwa si kyangu. Okutereka emaali y'abamulekwa si kyakusaaga kubanga tolina kukombako okugjako Allah bye yakkiriza okulyako. waman kana ghaniyan falyastafif waman kana faqiran falyakul bilmarufi. Bwe kiba nga gwe bateresezza emaali y'abamulekwa ng'olinawo togikwatako, obanga olinawo akasente tokwatako. Waman kana faqiran, ni bwobanga ogiterese nawe nga tolina, falyakul bilmarufi, lyako kubanga abaana oluusi gwo balina, mwina okulya ekyokulya ewaka, gula ku yaabwe. Naye olwo kubanga gwo balina abaana bamulekwa ng'olina eyaabwe togigulamu kyakulya, wadde bagenda kulya nabo ewaka kubanga jjukira mulya nabo.
gula ku yiyo eriyo gitereke. Emali abamulekwa bagimanyi tebagikubako kifuba. Doktor omu yatunyumiza amutanga Dr. Ahmad nga mukugu mu fiqhi, byali bagenzi ndo za Senegal eyo mu daawa, balina bazine sente zabamulekwa mu briefcase $3 3. Kati omusenego weeri amanyi oluwala baba bavuga ekiri mu mmotoka ne bagwa mu babbi, gambi sente zonna muteeke wali, masimu, laptop, mwanguwe. Olina bavunulira nti ababbi bagambye essente, masimu, laptop, anti bali bamanyi luwarabu, muteeke wali. Ne bamugamba nti bagambe zino essente ziri mu briefcase zabamulekwa. N'abagamba nti ababbi batembana n'emmundu bajja tutta sente muziteeke wali, tukugambye bagambe zino sente zabamulekwa. N'abagamba nti bano abawarabu babagamba nti zino sente zabamulekwa. Ekyasinga okumwewuunyisa ababbi bagamba ezo temuzituwa zijja tuleetera ebizibu, mutuweeza mmwe ziri mu nsaawa ez'okusula mu woteeri ez'okulyako, n'amasimu ne laputopu byammwe ziri muzireke. Ne balekawo briefcase erimu $3 aga $, ne batwala $8 nga 8, bano ze balina mu nsawo n'obusimu ne bulaputopu. Bagamba nti ani atwala ebizibu? Tugende tugweko n'akanyama, tubule n'akanyama ku mubiri olw'okuba twalira sente zabamulekwa. Baazirekawo, si za cheeke, tiza kukima mu banka, si za cash, kubanga ovanga kukibaita cash. Bweziba za banka ogamba nti baba nankwatira eyo nga ngenze eyo. Naye baagamba nti eza mmwe. Jjukira nti sente zabamulekwa odiringa n'abantu bato. Abantu bodiringa nabo bato, edduwa zaanukulwa, talina zambi n'eri. Yali yerigombi na mukyala ki. Kati omulyaza amaanyi yali aleese eswala ki tezinamukakatako. Ebyomukwano talinabitegeera. Olidde nti yeebase subuhi nemuyitako oyo, kati oyo godiringa naye edduwa ze talina kigambo kyonna, kubanga talina zambi n'eri. Kati gwerya sente ze ayayuuye, aleme kusoma, aleme kufuna kyakwambala, akuteereyo edduwa, ogiwona. Kati abagezi tebazanyira ku sente zabamulekwa, kuba kizanyira ku mukulu munno. Naye bamulekwa, tugeye bamulekwa baba bato, bamulekwa bamuto mu mateeka aga shariya. Aniya rukunu min arkani sala, mpaji mu mpaji z'essala. Lwaki abamanyi bayawukana? Teri akyawukanamu ekyo, bawukana mu ndeeta. Nawaitu maliridde an osalli okusala salatan eswala farada eya farida ey'obutteeka, dhuhuri 4 rakaati rakanya. Okuddawo nti maliridde okusala dhuhuri ya rakanya yawateeka gisala kulwa Allah, ekibawukanamu. Bal jumhurul ulama, abamanyi abasinga 99% eniya y'essala eba mu birowoozo byo. Funye wuzu genda kusala magaribi, full stop. Niyo gamba nti mpaji mu mpaji z'essala tebakyawukanamu, bawukana nkola kaifiya. Njatule sijatula, njatula ntya, awo wali ebigambo ebisoba mu kimu, naye ekiri ekirala kiri kimu nti niya rukun min arkani sala. Wallahu alam. Ono abuuza nti akkirizibwa okusaayira ewaka esswala ya jjama naye nga oli imamu ku mizigiti ku mizindaalo ng'asaaza. Ono n'abuuza nti omuntu eyeetuze oba nga yesse tumusaalira? Bwe twogera ku salatul jamaa, tutegeezamu salatul jamaa ku muzikiti. Wadde nga newaka osobola okufuna banno ne mukola jamaa, naye ey'oku masijidi yeyogerwako. Omuntu asobola okusala esswala ya jamaa ewaka, omwami bw'aba afunye ebisonyiisa nga enkuba. Ebiseera bino tulina enkuba. Enkuba naye nkuba ki? Almatar alladhi yubla athiyab. Enkuba nga wonootuukira ku muzikiti wenna otoobye. Naye bw'obanga enkuba bw'onootuuka ku muzikiti ojja kuba otoobyeko bitundu, eyo olina okugenda.
enkuba esonyiisa salatul jamaa ku mwami nga wanaatuukira ajja kuba atonyolokoka yenna awo asigala waka. Naye ate ye imaamu alina okujja oba etobya nnyo batetobya. Olwaki? bano abanaba bazza ni anabasaaza. Ffe twasobodde abamu tulina emmotoka, abamu tulina rain jacket, abamu bazze tennatuuka, enkuba tennatandika. Ani anatusaaza? Ye imaamu ku saidi zonna asigala ajja, oba anatonyolokoka naggwawo atonyolokoke. Ffe kati ani anatusaaza? Ffe tuzze. Imaamu aluwa nti enkuba emulemesezza eruwa. Abantu balowooza obwa imaamu bwakuliisa bijanjalo mpiso. Mulimu muzibu. Ye talina ofu, talwala, taziika, tafiirwa, tagenda ku mikolo. Nze sobola kutula ku mukolo kubanga oba otunula ku ssaawa magaribi dakiika ebulayo meka ya rabbi. Bw'oba opaakinga emmoloka ku mukolo osooka kulaba kafo wotaakutawaanye nti ate naani ansibiddeyo. Imaamu atula ku mukolo olina okubala eddakiika n'ezogenda okuyita mu kkubo otuke ku masigiti. Enkuba etonnya gwe genda. Nina mukwano gwange yandaba nga ntonyolokoka nangulira rain jacket. Yagamba nti ojja kukyambalanga kino. Kati omwami asobola okusalira ewaka n'ayita abantu be ne basala jamaa, amala funa kisonyiisa genda ku muzikiti nga almatar alladhi yubla athiyab, enkuba etotobaza engoye zonna. Ekyokubiri almarad, nga mulwadde talina busobozi kutuka ku masjid, oba alkhawfu, okutya nga eswala ezirimu enzikiza nga isha, subuhi, ng'ekkubo lirimu nga lizibuzibu. Naye okutya kulina kuba kutuufu so si kugugunjaawo. Abamu bagenda ne bakugunjawo bugunja asobole okuwona ibaada ezo. Okutya kulina okuba nga weekuli ddala. Awo bajja ebyo bibaawo asobola okukola jamaa n'abaana be, mukyala n'abasaaza. Nino nga ani abikola bajje bawulire kulani yange nti nfu. Ani ayinza okudda abasaaza abantu be kati nga magaribi subuhi mpozi mutuhuri. Abaana bange bajje bawulire kulani nti abiraka awulidde. Tulina okufunamu ka practice magaribi ngaeyo ng'ogisaaza ewaka n'abantu bo. Ka practice katono si kamaanyi nnyo nti okwate zibakara, Ali Imran, Nisa, sula ziba ntono noba ng'oli osobola okuzisoma bulungi nga ziggumira ku lulimi, osobola okusaaza abantu bo singa babaawo obuzibu. Asobola okuba nga awulira imaamu ku muzikiti naye nga lwe bisonyiisa nga byetwogedde. Abuuziza agaye nga awulira imaamu ku muzikiti. Agamba goberera. Naam, barakallahu fikum. Abasalira ewaka nga awulira omuzindaalo ku kyalo oba TV, olwo TV ezireta eswala nga ziri live, ebazi radio, ebyo tebikkirizibwa. Togoberera radio, togoberera TV, togoberera muzindaalo. Bali bw'oba nga ogenda nakusaala nga oli ku kyalo owulira omuzindaalo, linda kuba liba male kubanga ojja kutaataaganya okuyingiramu. Linda bamala ab'omuzindaalo. Bwe ba TV radio bijjeeko, switch off omala okusaala n'obizzaako. Lwaki batugaana okugoberera ebintu ebyo? Obaawo obuzibu ogenda kusala otya? Amasannyalaze gayinza ovaako, omuzindaalo guyinza okufa, tokyawulira. TV gye ogoberera sigino zibuze, ekifaananyi tekikyatuuka. Ebintu bingi nnyo ebiyinza okutaataaganya, ebintu bingi nnyo ebiyinza okutaataaganya. Saala yo ey'oli gikole ki? Gireke. Olaba mu mawanga agamu ag'Abawarabu nga Dubai, United Arab Emirates, bali bize nnyo ne business. Bali bala kuleeta formula nga mu computer masjidi bateekamu azaani ngeri automated. Okwaziina dhuhuri bwetuuka nga computer ekola ki? Bamashekhe babigoberawo. Eri ibaada gizootya mu byuma, eri ibaada ogizootya mu byuma, omuntu ajja yaziine. Era bamashekhe ne bagamba nti bwe kiba bwe kityo tujja genda tukyongerayo, emirembe gijje n'okukima bakuteeke mu kompyuta. Emirembe gijje nga tewakyali bantu bayinza kukwata Qur'an
ebeere mulimu nga eswala mashini etusaaza, kubanga bwogulako kimu gye bujja bajja genda bongeramu akaki akalala. Wayita emyaka 12 nga n'ebirala biyingidde ga nti oba muli bize mutya muntu ajja yaziine live so si automated. Era zi radio mawanga gali omwazinyi aba live so singa ezaffe computer babisiba muli mu computer naye gali amawanga omwazinyi era bakuga nti genda kufuna okwaziina kuva masjidi yegindi omwazinyi bamwita gundi. Essola zonna 5 okwaziina kuba live ku zi radio ne TV so si okwebyuma. Wani waffe radio zaffe nze ndi mukozi wa radio, adhaani zaffe zonna 5 ziri mu mashini. Nimba muli live nga mukola program emashini bwebudde bwetuke bajjako netekayo okwaziina nekugenda tekuli live. Era okwo okwaziina kwa radio situkubalirako bantu bamaze okwaziina kankime bukimi nedda ddamu yaziine lwakuba ate okuddamu nga baazina ofuna empeera wadde kwa mashini nti hayya ala sala la hawla wala quwata illa billah, hayya ala sala la hawla wala, ofunamu empeera. Nedduwa nga tumaze okwazina ofunamu empeera naye situkubala ddamu oyaziine. Wabula ate okwazinako ku kyalo n'owulira wali ku muzindalo nga baaziina nga tosobodde kgenda gwoba omaze kuli kukumalira kubanga kubadde live kuli kukumalira gwe kima bukimi wano osaale. Wallahu alam. Eyo haramu ye Makka, haramu ye Makka kaliwo ekizimbe kye bayita Buruji Makka. Buruji Makka kyekizimbe kyekinene ekuli essaawa bakita Buruji Makka. Ekyo kibalibwa kiri ku muzikiti guli era eyo waggulu eyo bo tebagategana kuka wansi basimba busimbi layini batunula eri kubanga babalengera eri buterevu tebalina buzibu. Haramu ye Makka naye lwakuba ebyo bibeerawo mu biseera bya hijja ate bwojjayo nga hijja ewedde oba wala nnyo ne imaamu omuzikiti gw'e Makka nga watuuseeyo mu myezi egimu nga si sizoni weebuuza bino byonna bazimba byaki kumbe masiri esaza miliyoni 9 kategoze n'abaliwo tebaweza miliyoni. Bakima essola ng'oli mu muzikiti ne bagisala ne bagimala nga tonna tukakulayini okyase yegguka naluki nalugendo. Naye ate mu hijja wootegeera nti masjidi nfunda osira ogenda mu hijja. Hijja ye ekulaga nti nfunda naye ebiseera ebirala onyeenya mutwe bwetyo ne Madiina. Era bamanya bamu basalawo e Makka tumufuna kagurupu kamwengaawo mumusimbaawo bw'ate onootuuka ddy eri. Ennamula z'e Makka zitera nnyo okwawukana n'ezaffe mu bifo ebirala. Omufuna kagurupu kabantu nga 5-6 musimbaawo wonootuukira eri ngaeswala magaribi ewedde walawo wazibu tojja vugawo moroka oli mu muzikiti munda. Sigala tufuneyo babodaboda batuvuge batusembeze. Okwetta tubali tukuzeemu. Okwetta kintu kibi. Allah tabaraka wa taala atugaa nti wala tuhliku biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbu almuhsinin. Tokola kintu kyonna kiyinza kuzikiriza kisembeza bulamu bw'omatigga. Wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima. Era nadamu natugaa nti mwettanga Allah nga wakisa gye muli. Kil haram okwetta era zambi mazambi amanene. Omuntu okwetta kibi nnyo wadde okusaba okwetta wabula ekikirizibwa okuba nti omuntu okusaba okwetta kiri mu layini emu ebya ddiini. Ebyedduniya tokkirizibwa kusaba kwetta kusaba kufa kisente zibuze obwavu bungi jero ki Allah tanzija mu duniya eno. Ebizibu ebyedduniya tosaba kufa wabula ekimanyikiddwa ebyeddiini ti Allah tabaraka wa taala bwe kibanga ibada zennaakakolako zimmala ng'oba oliawo gyendaga mu maaso nyinza okwonoona nzijaawo
bwekiba nga ibada zenakakolako ziri kalekaleko nga gyendaga eyo njabitabula nekolaki niwe nkiba nga gyenkyalaga nkyatereza ndeka naye nti eduniya eganye obwavu bundi bubi obulumi bundi bubi banzijewo bankuba empisa enzijjawo nedda ebyeduniya sabr bugumikiriza bwe tukizula nti omuntu yesse yekka nga obujulizi weebuli twaganye nti bannaddiini bamasheikh ba imam ba mufti ba qad ba amir tebasaalira abasigadde bwebajje basaalire kino kyali waffe gyenzaalwa eryantonde omuvubuka musawo medical doctor muvuka Allah mwadde ku sente alabirira masjidi dirisa lyatise aliutaddemu biwempa biguze ebipya alwala agenda okukebera nga ali positive ng'agula butwa ng'agenda abunywa nga yibaka ku kitanda kye bulungi nga n'obusigadde abulekaawo Allah nga mutwala kati okusooka abaali tebategedde naye olwo yakizuula nti ono mulayika yesse butwa bubuno imamu n'agana omusaalira abasiraamu nebagamba nti omusajja yatuyamba bulijjo wano ku muzikiti ogana oti omusaalira bino byonna ebiwempe byetusaalirako wano bibye sente ze ate ejjukira nti mu byalo eyo oluusi imaamu nga aba aganye okusaalira terina omasula ate bagimanyi nti oba omu abakulembere tebaba tebagisobola imaamu nga agaana manyi ti ngaesulawa kati nga bagana tuleete imaamu wekyalo ekiddako nga bavuga obugaali nga bamukima nga atuuka nga bamuyitiramu ensonga olwatuka ewa imaamu munne namubuulira yagana sinza mumusaalira nga munnanga aganye neyegatta poodi kati omuzizi ne gujjamu obuzibu olwo bawagira baimaamu baabwe bano abala bagala kukuba bali paka omu yajjukira tukubeko ku masimu tubuuze ne bankubira essimu ne bagana nti baimaamu kibaliko kyekituufu tebajja kusaalira ekyo kimu ekyokubiri mmwe mwerondemu omu abakulembere nti tewali amanyi nti kati baimaamu bali bayigiriza omu ku mmwe baimaamu bali bayigiriza omu ku mmwe asaalire ekyo kyekimanyikiddwa era nombaka sallallahu alaihi wasallam ayina byeyagananga okusaalira ayina byeyagananga okusaalira olwo yali aganya okusaalira nga alina ebbanja paka omu bweyawanikanaga njadde sasula n'alyoka agenda mu layini sallallahu alaihi wasallam nakulembera essala wallahu alam. Ono abuuza nti ye atebenkera nnyo ng'ali mu swala era n'obuteerabira wabazibiriza amaaso ge akola atya? Ono n'abuuza sheekhe emanga ndi mu swala nga nkimanyi mukyala gwange anoonya akambe naye nga akambe mmanyi we kali zikizibu okamulaga? Kakati waliwo ebintu byetukola nga bitutebenkeza naye nga obusiraamu bwabigaana. Waliwo ebintu byetukola nga bitutebenkeza naye nga obusiraamu bwakola ki? Khalas bwa bwabigaana bireke. Kyejjeemu tayimu ejjatuuka nga newoba osaala bimururi zaman bwe kinagenda kitambula ojja kukimanyira naye okuzibiriza mu ssola tekikkirizibwa olw'ensonga nti ya madiini malala. Ate nabbi sallallahu alaihi wasallam atakupa madiini malala. Tunula bulungi, si buli kyonna ekikuwa emirembe wadde ekyagaanibwa nti tukuleko kikole. Obukulu abalanga bwatalya ku nnyama yagoonya tafuna mirembe naye nga ate obusiraamu bugikola ki? Bugigaana. Era kati yemu ku nnyama ey'ebbeeyi mu restaurants ez'amaanyi mu kibuga awo eyagoonya ya bbeeyi nnyo tegulikako naye obusiraamu bwagigaana. Goonya erya fresh nzibu nnyo eri omwana Adamu. Ebintu ebiri abaana Adamu tebiribwa nnyama yabyo okugjako ebeera mu mazzi mukka nga tebivaayo, nga bwe kivaayo kifa. Naye ate goonya eri ma'u barriya. Ma'u barriya kyekintu ekibeera ku lukalu ne mazzi, ate barriya kyekibeera ku lukalu kwokka, ate ma'iya kyekibeera mu mazzi mukka ng'ekyennyanja. Bwe kiyita ku lukalu obulamu bwakyo buba busaanawo. Naye kati ate yegoonya ma'u barriya ebeera eno n'eri ebeerayo ate erya fresh. Kakati olwokuba gwe kikuwa emirembe oba kyowulya kyoyagala tekigamba nti kati obusiraamu kale kabukute okuzibiriza mu swala. Nedda, tunula
twalaba nti mu sala mulimu actions ezikkirizibwa entonotono nga waliwo obwetaavu. netuwa ekyokulabirako abantu baffe bawangalira mu bulamu ng'ebiyigo byakasumuluzo, taapu y'amazzi yakasumuluzo. kati haja avudde mu manju asumuluza kutadde mu nsawo ayingidde eswala, bakanonya tebakalaba, akayina awulira abaana banonya akaki kajjeeyo mu nsawo kabakasukire, tekina buzibu. Akasumuluzo k'amazzi ak'emmanju swalla alimetuwa bulamu bwa kika ekyo kasira busumuluzo bulinga byakaluuna buli kimu kaki kiva mu kuba nti areas muwangalyamu zirimu omujjuzo mungi ng'okukuuma obulungi emaali n'obuyonjo mulina kusibawo buli kaseera. salla atukingiriza embeera eyo, atuwa amaka nga si buli wamu wakusiba bwe watyo amaka, era nabbi yagatukuutira nnyo sallallahu sallama. almaskanu lwasa, ekisolo nga kigazi bulungi wetaaya n'abantu ne famire yo, kyekimu ku bintu byokuhisima mu bulamu buno obw'edduniya. kisolo kyo nga kyolina alhamdulillah, allah akikuwa nga wetaaya. olwo abantu bosaasira, abaana bakuze, enyumba bali mulimu emipiira egisambibwamu, jjukira nti emipiira gibako abawagizi mu stadium eri, kandi webuuza bano bafuna batya emirembe. nosanga ng'oli alina ennyumba ye, omupiira ne stadium ne bwekwata enduulu, abali eri tibibakwatako, tebamanya nakumanya biriwo. agege maka nabbi ge yatukubiriza sallallahu sallama, era n'atugamba nti almaskanu alwasa, allah okuwa ekisolo ekigazi kyekimu ku bintu byabakuwadde ebirungi eby'edduniya. kyokka ate ekyenjawulo bwamala bituwa ate netumujooga, netujooga oli netudda ne mukati, tetwagala kuzifuluma kugenda kusaala, tetwagala kuzifuluma kugenda mu ibaada, n'ebirimu byennyininyini byetukoleramu bya haramu. nvuka mutafunye amaka genkana, tayagala kuwasa, asomba busombi, n'atuka ku nyumba nagula kufuru nga 8 agibeeramu bwomu. allah amuwadde ebyebbeeyi mu duniya, n'akozesa ebyo byennyini omujooga. ene moroka kapyata niyo modo, nabbi entambula yajogerako sallallahu sallam, almarukabul hania, entambula yo nga nnungi namu si nkadde, ekkolera byoyagala, kyekimu ku birungi by'edduniya. almaskanu lwasa, kisolo kigazi, naye bwamala obituwa byennyini byetukozesa omukolaki omujooga. emmotoka buli kanaku omusangamu na mukyala mulala, buli kanaku, buli wiiki bombuuzaga nti basisita balinga 15, yegwe basisita buli kanaku awenakuba mulala mupya. ebintu ebyo birungi. nagendako mumaka g'omuvuka bamuto, nemugala akuwadde ebirungi bino, naye n'okumwegendereza. abamu banno bagenda obifuna ng'emyaka gikutuse 75, naye tunaweza na myaka 3 akuwadde bino byonna. olina okwegendeza mateeka ge, akuwadde ebirungi by'edduniya. emmoluka yennyini gyokozesa omumujooga, asobola ogikugjako, yoza ogikugjako atemya alwa nawo, atemya bwati ogikugjako. eyo yali eya miliyoni 3 nga bakuwamu kakadde bagende bagitemu sigiri, ng'akulesewo oli mulamu ng'agikugjeeko bakwakadde ako bagitemu sigiri, nga ne busaidi mira abawekiseka tebabutwala, kaga nti bonna busesebuse, teyagenda butuwamu sente. kale ensonga eyo yakwegendereza. tubadde kuki akambe nedda ebikkirizibwa byebikuliko ku mubiri, ngaotugende nti akasuzo kali mu nsawo yo, naye olwokuba nti akambe okamanyi kali waggulu wa firiji ate oli mu swala, nti osonge bwoti nedda, gumiikiriza omalize essala. ekyakkirizibwa okukolebwa kyekirimu obulabe, ekyakkirizibwa okukolebwa kyekirimu obulabe, ng'okuba nga oli mu ssala ng'omwana agenda ku muliro, mwana muto ayavula, alumba masanyalaze, alumba sitoovu, kuliko amazzi gatokota, awo ogenda n'omutaasa
naye byakambe simanyi watermelon eririddawa ebyo jja kumaliza sala wallahu alamu. Ono abuuza nti omuntu wavaayo n'ambuuza lwaki God tumuyita Allah era lwaki Jesus tumuyita Isa, muddamu ntya? Omulala n'abuuza nti omukyala bwanneesooka nanjatulira nti anjagala seeka nzikirizibwa okumuwasa? waliwo asanyuse nnyo kyokka ebiwe bityo bimusanyusa. God ne Allah ezo nnimi ne Jesus ne Isa ne Yesu, ezo nnimi zawukana bwawukanyi era tekina buzibu mu nnimi okubanga zawukanye amanya negadda bwe gati oba negadda bwe gati. Ezo nnimi Allah era zonna yazitonda era aziwulira. God olulungereza, Allah olwarabu, Jesus luzungu, Isa alayhi salam luwarabu, era Allah bwamuyita mu Quran. Ezo nnimi omugamba nti ezo nnimi zawukana, tetujja kwatulanga ba Britain, tetujja ba British abava mu UK, tetujja kwatulanga ba America, tetujja nabo tebajja kwatulanga ffe okusinzira gye twakulira ne gye twawangalira. Omukyalo okuga nti nkwagala, hadithi ya Saad bin Saad as-Sa'idi radiyallahu anhu empanvu, ye yamwatulira mu lujude. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ali mu darusu ne wajja omukyala n'amugamba nti inni wahabtu nafsi ilaika, ya Rasulallah nze nkwagala. Bali mu lujude, waliwo akasirikiro kamaanyi ngira bwe kabaddewo wano. Kakati basahaba ne batunula ne balabanga mu feesi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam alabika yitasimye mukyala. Omu ku basahaba abaliwo n'amugamba nti ya Rasulallah, bw'oba tomusiimye nze mumpe, bw'oba tomusiimye nze kolaki mumpe. Nabbi yalabika nga yitasimye mukyala sallallahu alaihi wasallam. Ekyo kisooka ekyokuyiga ekiri awo nti ego si musango omukyala okujja okugamba ekigambo ekyo, si musango kubanga kiba kubanga kyali haramu. Yandigambye omukyala oyo nti nyabo yandibadde afulumya etteeka tekyo ono kyakoze tekikirizibwa mu Busiraamu, naye tiyamugaana sallallahu alaihi wasallam. Ati omwami bwe yamugaana tiwatu omusimye mumpe, nambuuza ogenda muwakinga mahare nga talina, namugaana na izaari enkutu yange, nambuuza bona ogimuwa gwoyambala eki nti siwali, namugaana nti kisoboka. Namugaana nti iltamisu walau hatima min hadid, iltamisu noonya kyonowa amahale gogenda okuwa omukyala ne kabaka aweta akakolebwa mu kyuma. Faltamasa falam yajid, nanoonya nabulwa, nagenda eka nabulwa, nadda ddala bwegenda mu maaso. Kati omwami oyo yalaba wayise ebbanga nayimuka omwami oyo agende. Nabbi nawulira enyiike ku mutima sallallahu alaihi wasallam, namuyita kwe kumuuza nti hal tahfadhu shay'an min kitabillah, Qur'an yo gikwata? Tengikwata. Kwata wa? Fadhakara suwaru wa adda asma'uha, nayogera amanya g'essura, Baqara, Ali Imran, Nisa, nagenda ngayogera. Nabbi namugamba nti zawajitukaha bima ma'aka min al-Qur'an, omukyalo ono ngenda mukuwowesa afuke mukyala wo olw'ebyo byewakwata mu Qur'an obimusomese. Amahale ga Qur'an gali mu muntu agimanyi, yakkirizibwa okugaba amahale ga Qur'an ng'agenda gisomesa atagimanyi. So si bonna tekuli n'omu amanyi mbu mwenda mumuwa kitabo, si kitabo kibagaba, oli yamumuwa kwekyo yali akwata muki mu Qur'an. Hadithi eraga ebintu bingi, ne mulimu okuba nti omukyala yajja n'agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bw'abazze n'akikugamba n'omukolako research ng'alina ebitendo eby'omukyala Obusiraamu gwe butugamba okuwasa, tekiri mu bwa haramu kumuwasa. So siga nti yawmul qiyama etuuse, olaba abaana abawala bebatandikira okuguno, eyo si yawmul qiyama era si mubonero wa yawmul qiyama.
lwakuba mu butonde tekitera kulabika bwe kityo naye bwe kiba kibaddewo munoonyerezeeko ate tomulaalaasa nti omulengero ali ku lefuti ayambadde radio oyo nti mwana muwala mukalu muzibu oyo nti ate olugutuuse ti ate teyantomera lumu nanyambalira munoonyerezeeko bwaba azuuliddwamu ebitendo obusiraamu byebutugamba atooza bingi nnyo bitono nnyo era nga eddiini fadfaru bidhati ddiin taribat yadak. Abantu nabbi abakubiriza nnyo sallallahu alaihi wasallam nti bw'onoonya omukyala essira lisimbe ewali eddiini ojja kuwona bingi. Beauty nga tekuli ddiini kwe kubonaabona. Okufa beauty nga talina ddiini manya ogenze kubonaabona. Naye ate omukyala alina eddiini ne beauty ne bateriiwo watera okubaawo emirembe kubanga ne waba atambudde togenda kweraliikirira. Naye beauty oba kati yasuzeewa isooka n'obuzibu bwalina alabika mangu nnyo abasajja bamutuukirako mangu. Beauty nga tewali ddiini ebyenfuna alina esente nga tewali ddiini kubonaabona. Ne family background mu family ya bbeeyi avuka bagala nnyo okuwasa mu family ng'omukyala family mwava ya bbeeyi balina obuyinza balina sente takimanyi nti eri family egenda okufuga eno makaaga ate bimutame bakuba bukubi nakimuweereza enkya enkya tukugambye naki enkya muweereze anti wayagala bagagga bebagenda okufugawa buwuliza nti mpulidde tugenda mumukeeza baasi ekitali ekyo waga nti sebo ani gweyala okufuga wano. Kati beauty ebyenfuna family ebyamaanyi nga tewali ddiini tebiina makulu ebyo byonna bijja kubanga biina amakulu nga bikulemberwa ddiini. Sawalla atuwa abakyala balina eddiini naye naffe tulina okusooka okugifuna so si kunyigirizaako ludda lumu. Kati omuzuulamu ebitende ebyeddiini naye ate bwe tugamba eddiini ne ka beauty kalina otunulwako ateera so si nti ddiini yokka yokka otwale omuntu omutunulako ewaka nga ne appetite tewali ne ka beauty kalina okukola ki percentage ennene egende ku ddiini naye so si tibatugambye eddiini yokka. Wallahu a'lam. Naam. Alaikum salaam. Sooka okiwandiike. Ono abuuza nti proposing nga we kiri mu luzungu mu busiraamu kiramwa kitya? Proposing okubeera nga omukyala omuwempeta omuwempeta okufukamira wansi nawe omukyala empeta wubo omwogereza eyo nkola y'abazungu, nkola yaki ya kiyudaaya tukopa nkoppe ate wakati mu bantu bw'oba tuyagala akugaane gwe kyokola omutabinga mu lujjudde mu bantu n'ofukamira ku ttaka ebyo yakopperera tetubirina ekisooka mukwata nako naye jjukirwa tonna kukizibwa kumukola ki kumukwatako kubanga akyali haramu gy'oli tannafuuka halal. Enjogereza y'obusiraamu weeri n'enjogereza y'abazungu nayo weeri. Ey'obuyisiraamu ekulembezebwa kuyaba ki kuyabazungu. Kati amakulu okwogereza kikirizibwa okwogereza mu busiraamu bakita khitba era kikulu nnyo mu Qur'an Allah akitugamba mu suratul Baqara okwogereza omukyala tekirina buzibu naye mu njogereza ey'obusiraamu so si eya amawanga amalala ge tukoppakoppa oluusi olwokuba nti batufuga ntusalawo tukoppe neeyisa yaabwe tukoppe ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyatuyigiriza omukyala gwoyogereza tomukwatako kubanga akyali haram bal omukyala gwoyogereza ate wenda mumwewala nnyo kubanga ate shaitaani mubasula mu zambi kyangu nnyo
olw'ensonga nti yakulya dda omutima naawe n'omulya omutima. Kati sheitaani ekonako katono nnyo nemugwa mu nsobi. la takhluwanna bimura'ati ladayka biribatin walau kunta fi nusak mithla banan. Omukyala yenna eyakuyingira mu mutima teweyawulanga naye, kubanga emikisa gy'okukola ensobi giba waggulu kobenga olina iman etagambika. Tasitobanga yakulya omutima teweyawula naye. Ate ffe wano wetusinga okweyawula nabo mu moroka mututteko, bagenze balabye ennyumba bagenze gyebapangisa nebagenda osula ali babiri bagiyingidde mbagikebedde ebinaabiro oli tiputandise nogiteekamu ebintu babiri. Kakati nga sheitaani ogiwa omukisa ngaogwo oguwedde ekkolere kiyo, ekkolere ki? Abanga namba 9 ne basala bantu bonna ne bamalako bonna ne bamuwa omupiira wali ku ggoolo, agukolere ki? Asaako engatteegi tufuna kiki? Ate abantu bonna mubasaze embajjeeko nemumuwa ekiwedde. Olaba ate bajayise mu ngatte ezitagambika n'ate buloogo. Sheitaani oluusi ekuyisa mu matigga n'ekusula mu zambi, kati creating chance yenkanidde awo ekolere ki? Kyabulabe nnyo omukyala yenna akuli mu bwongo, akuli obwongo ate olina mubawala, oyo gwolina okuba ennyo ewala mpaka nga maze ofuuka halal gyoli, akyali haram. Temunajjuza mateeka, omuzannyo yafuka omuzannyo wa ttiimu yammwe, temunakusayininga. Linda kumala okujuza empapula zonna, transfer zigwe, osasule buli kimu, alyoka ajje butereevu eno, awajja fuuka halal. Naye bweyagala omukubiseyo maaki emu nga tanakusayininga oleeta buzibu fi duniya wal akhira, ku duniya kuno ne ku akhira. Naam. Ono abuuza mbu omusajja bw'abanga akwogereza nga bambi alina eddiini naye nga feesi ye tesanyusa, okola otya? Ekyokubiri, seka tulageemu bateeka emikono ku kifuba ng'osaala. Ndoza ekibuzo kyafika wiiki ewedde twasomako Thabit bin Qais, kubanga Thabit bin Qais radiyallahu anhu y'omu ku basahaba ab'ebbeeyi, Allah byasanyusa nabejjana, eri sahaba wa mpisa, nga basahaba bonna abakulu bamuwa ekitiibwa, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu nga bamutya. Naye yawasa omukyala nga mubalagavu, bamitanga Jamila mukyala we nga mubalagavu nnyo. Naye omukyala n'aga nti tetukyasula genda mu maaso na bufumbo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atulako mu nsonga zaabwe emirundi egisukka mugumu nga balina obutakkaanyeeka, mpaka lumu Jamila bwe yajja ewa Nabbi sallallahu n'amugamba nti ya Rasulallah, nzika ngende mu muliro mugende mu jjana. Namugamba nti ate lwaki? Nze omusajja oli muli azaamaanya, simwagala ku lwaki kaana radiima khilqan, obutonde bwe yali alabika bubi. Ekisookera ddala tiyali wa langi ye. Jamila yali mukyala muwarabu mweru, nga Thabit musajja muddugavu mufirika. Ekyokubiri nga talabika bulungi. Kati n'agamba muli azaamaanya, situukiriza buvunaanyizibwa bwange ng'omukyala eri bbaawe, awo mba ngenda ku muliro. Naye kyewuunyisa ng'omwami oyo wampisa wa bbeeyi, Allah yamuwa dda n'ekiki. Era Sheikh Fawzan n'agamba nti weewuunye nga Allah yamwagala dda n'amusiima, okulaga nti ewa Allah si bya feesi, ewa Allah si byaki ng'ate yafuna dda ejjana, bali nga ne bannaabwe bonna banne bamutya olw'empisa. Era ne Jamila yagamba nti ya Rasulallah, mukwano gwo Thabit sinza munenya mu mpisa, wa mpisa ate n'eddiini w'amaanyi, naye bwe mutunulako mumutamwa olw'obutonde bwe. Era ng'ekituufu ne basajja banne bamulabanga nga talabika bulungi. Kakati ekisesa kiriwaawo ekisesa kiriwa? Nabbi n'amugamba nti vaayo, obufumbo bukomaawo, kubanga tolina mirembe. Kati omwana omuwala bw'atugamba nti omusajja njogeza wa ddiini naye tansanyusa mu feesi, toyingira programu, toyingira mu programu ng'okyagibuusabuusa. Obufumbo si kukyala,
nti bwe natuukayo ne bintabanga nga ngenze olagawo buviikamu. bwobanga olina keweekanze konna newabeera mwana wa bulenzi badde n'omukyala gwenjogereza katugenderaawo omutawa kusaaga olutuuka eri gyemulaze nga kana akasubi kuwamulabyeko ngaagattako n'ensobi endala nga zeetuma mangu nabikutama. ebiseera ebisinga mu bufumbo ku saidi zombi kakasa nnyo ekiva mu mutima gwo kubanga gwe ogenda okubeerayo ffe sunaabeerayo ffe ekiro kakasa nnyo ekiva mu mutima gwo so si mu mutima mulimu kirala tosiimye toyagadde naye olakusanyusa ffe abakolaki abalaba waakiri byonoosanga eri oluvannyuma nga tewabiraba byojja okugumira. lwaki obufumbo bwakwegendereza ensobi gyolaba ku munno kati nga temunayingira bw'otuukayo ateegejja nnyo olw'ensonga ogenda kulaba n'endala ozigatte kuki kweno zitandika okugejja mangu. kati bwekibanga omutima tegusiimye tofoosinga tonyiga towebuzaabuza nekirira puroguramu yo tenagenda wala ati ndi muzito ate nadda nti emabega. puroguramu yabadde ekimu kyayogerezaganya okuyimiriza obufumbo nga bukyali mu kwogerezaganya kisingako ate okumala okukola omukolo kubanga buli ogugwa omukolo tukosa bingi. nagundi gwe twakagaba juzi tiyavuddeyo jukira kitaawe agenda kuyita mikwano gye mujje mugabe muwala wammwe abamu balina baminisita abe ambasada bajje batuula awo bonna bayiseemu amaaso otyo. wano mukyali bameka babiri mukiyimiriza awo okusinga okuyingizaamu famire zeeno ewosaidi y'omwami ne famire zeeri ew'omukyala batuule wamu bagatte obwongo ate mugende mukosa abo bonna. akiyimiriza nga kikyali ku babiri basatu banna nesenge yamukufunira simanyi naani muba mukyali batono okusinga okituusa mu maaso. wallahu alamu. ekibuzo ekisembayo sebo ono abuuzizza ng'agamba nti bwe mbanga ndi muzigo nfuna ssente ezikola hijja ate nga nze soogula puloti y'ettaka nsobola kukolako ki? bwe mbanga ndi muzigo nenfuna ssente nsobola kugula ttaka n'enzimba oba nsobola genda ku hijja? hijja ibaada y'abantu allah basitudde mu byenfuna. hijja ne zaka ekyokumuntu okubeera mu muzigo tekirina kakwate nakuwa zaka ne hijja. asobola okuba nga alina sente ez'okuwa zaka n'okukola hijja naye ng'apangisa. wabula si buli akola hijja nti asobola okuwa zaka, si buli akola hijja nti asobola okuwa zaka kubanga waliwo n'abantu nga hijja bamuwampe naye nga ye kenyini tazirina nafuna omukisa nafuna hijja. abalala naba nga alina byeyakoze najja afunayo sente ze mulundi gumu nasalawo agenda akole hijja. bwe kibanga olina programs bbiri ey'okugula ettaka oba okuzimba amakaago ng'ate era sente zosobola zikolamu hijja, tukuwa amagezi nti bwobanga olina programu endala ng'ojja funa endala osobola okugenda mu hijja. naye oluusi okuba nga oluusi ofunye mukisa bwe sente boofunye nga tolinayo ssuubi okuddayo zifuna. okujja famire mu muzigo kikubirizibwa nnyo nnyo kubanga tulina tukakufuna busobozi bukola hijja allah tagikuvunaana. okujja famire mu muzigo kikubirizibwa nnyo era tukubiriza abavubuka okukola biidhinihi tabaraka wataala okulwanagana n'okukola tujje famire muki mu muzigo. bwe tugamba mu muzigo tutegeeza kupangisa. obulwa babeera mu kupangisa nga bakwagala obulwa okuva mu bufoofufo baita silamu areas waliwo bali mubifo nga alhamdulillah wadde bapangisa naye nga bifo bya buvunanyizibwa tewali buzibu. omusiraamu abaana be okubakuuma empisa zaabwe diini yaabwe ngaali mu bifo ebiseera ebisinga ebyobuvunanyizibwa so si banabira mu kinabiro kyekimu emizigo nga 15 n'agavukavuka gonna baliraanwa n'okumutya abaana ab'obuwala. tojja kufaanagana noona bakuuma ng'alina amakaage ebinabiro biri munda buli kimu kufumba okufuluma nga balina gye balaga. obusiraamu tukubiriza nnyo endera n'okusula kwennyini. omuntu alina ennyumba nga abaana abalenzi balina ebisenge byabwe n'abawala balina byabwe
tojja kulowooza nti ayinza okuza abaana ngaabaana ekisenge bonna bagwa mu kisenge kimu. Omwana yenna buli wayingira emyaka 10 omubiri gwe gutandika okukola ekirungo ky'omukwano. kasita oyingira emyaka 10 omubiri gutandika okufulumya ekirungo eky'omukwano naye nga tamanyi gye biva ne gye biraga abifiiringa muli. Kati oluusi oba tumuyanguyidde kumusuza bulungi, sheitaani eyinza omuleetera ebirowoozo agezesa alabe biki byawulira. Naye gwagezesezako ye brother ali wano, kyava atukuliza obaawula ku myaka 10 ekirungo ekyo nga kyakatandika okufuuminga mubiri gwe kubanga atalina magezi ye. Ate no wamala okweza emyaka nga 2-23 aba amanyi results, naye emyaka 11-12 amanyi ebivaamu. Tamanyi tikikosa future ye, tamanyi tikivaamu agalwadde, tamanyi. Kati omuyambako mulenzi muwala gwe omubiri gutandika okukikola ne gukiweereza ng'akifiiringa netakimanyi. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tusembeyo ne sidi eno eriko sidi ziri bbiri, Sheikh Salimu Bossa ne Sheikh Umar Siddiq. Ezo mbiriri nalabyeko ku Sheikh Umar Siddiq alhamdulillah nga namusanze ali ku roadi waaka ninga subhanallah Allah amutuddize ngazzaamu amaanyi. Bwogenda okuddamu ekibuuzo okulaga emikono wegiraga mu ssala, okulaga emikono wegiraga mu ssala. Tulina ebitundu ku mubiri gwaffe we byawukanira. Waliwo akantu wano wekakoma wadde ku kifuba wali amagumba then okene ku lubuto, emikono wegituula ku katundu ako gisobola okukonayo katono nnyo ku lubuto naye tuteeka ku lubuto, oba teraddala ku kifuba waggulu naye tuteeka ate mu bulago. Naam, kano tekakkirizibwa okuteeka muno n'okwata muno, naye ku kifuba wano wakkirizibwa. Ku kifuba wano wakkirizibwa, naawe wansi wetugambye ewali akafa akawula olubuto n'ekifuba, naye tokwata eno wansi. Abalala ate akwatira ddala ero nga naggagga. Essola tobanga ayimiridde ku stage alinde emmotoka. Siddi zino tugenda zigabira abantu babiri, balese neyokusatu neyaliko husband and wife convention nayo yino bagireese. Naye budde tubugenze nnyo gono bibabuuza ono ataddeko mbu siddi emu yabakyala ani agenda obabuuza ebibuuzo. Ekibuuzo ekisooka biidhinihi tabaraka wa taala kigenda kuba kitufundafunda. Naam, essula esooka mu Quran bagiyita batya? Kati nze nnonda ate nnonda batawanise. Kati oba oyagala okuwona okukulonda buli wawanika oba owonye. Essula esooka mu Quran bagiyita batya? Waji ndi wono si Bakara wanji si Bakara, Al-Fatiha isooka. Abantu abasinga bamanyi Bakara ate nga Al-Fatiha isooka. Barakallahu fik. Naam, ekibuuzo ekyokubiri, tuwe erinnya lya aya esinga obuwanvu mu Quran al-Karim era eyogera ku nsonga ki? Tuwe erinnya lya aya esinga obuwanvu mu Quran al-Karim era eyogera ku nsonga ki? Nze nnonda batawanise, gwe luli nonza wanise. Ayatuddayin muweze sidde ayatuddayin ebbanja olabanga eryokusaaga ye aya esinga obuwanvu ennyonnyola amateeka agafuga ebbanja. Ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidayinin ila ajalin musamman faktubuhu. Abakkiriza mba muwozeŋŋanye sente ebbanja mulikole ki? Amateeka gonna yesingayo buwanvu etula ku lupapula lulamba
eriko egi era tebatera kugisoma mpozi nga musala subuhi kubanga ani munaavaawo ddya musala isha nga osoma yatuddayini tuba mutendeke mpanvu tojja gitemamu wakati nam ekibuzo ekisembayo ekyenyume kyekyo ani atuwa ekibuzo ekisembayo ekyenyume kyekyo ekibuuzo kitubuuzizza tubuuza esinga obuki obuwanvu kati twagala ki engukuwadde taha ye aya esinga obumpi nedda eno sidi singa gyesigaza wangi sad nedda kino ngina kitikako ne sente atubuulira aya esimbayo okubanga nyimpi mu Quran oba oluyita luto wal asri fa atba'a sababa siwulidde min aljinnati wannasi hamim nun zonna ansa tekuliko ntuufu nemu kubanga nuuni taha ezo tebazibala mu aya eziwamba babuuza aya esinga okuba enyimpi ng'erina makulu saadi yasin tezina makulu allah yamanya makulu gazo sigamanyi tutegeeza aya ng'erina makulu kigenza emitwalo ebiri kati wadduha qul huwa allahu ahad siwulira sebo alhaakum takathur nedda hamim nedda ati wal asri yakiduna kaida egenze emitwalo 5 aya kakati olaba genze mu Google mbalaba tetwagala ansa za Google alhaqa nedda kakati katukomaawo tewali agezeza kwadde okusemberera mudhamatan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban allahu samad mulala zonna ansa sintuufu nam gambye ki oyo ayimirira oyo oli hafidhul Quran oyo alina ansa oyo alina ansa thumma nadhar ye ansa thumma nadhar oyo yatebye ansa wagitebedde badde ku sente meka bas oyo era abakuba hafidhu mbadde ngenda bali simuwa kubanga bahafidhu bibasookako mungu kwata Qur'ani department yonna ono gizingako byonna nebigikwatako thumma nadhara ye aya abamanyi gyebegattako ewa makulu amajjuvu ti oluvannyuma n'atunula erina gyeva erina byali ajjanyumyako eyo esinga okubanga nyimpi mu Qur'an so si abasaadi yasin naki taha baba batuufu naye tezina maki amakulu gazo allah yazikolaki yagesigaliza kakati eno siddiye alina agenda omu emitwalo 5 ogenda zimuwa barakallahu mbadde manyiza geno nze ndi muwalimu nzijjawo دستورنا القرآن وديننا الإسلام أركانه الجليلة دعائم الفضيلة ويا الشهادتان كعيدة إيمان والصوم والصلاة وحج والزكاة
the Quran, our religion is Islam. 5 noble pillars upholding what is virtuous.